mu linnya lya paatiri neryamwana neeryamwemutuukirivu amiina aboluganda bagalwa mbaaniriza nyo mukwebulya kwaffe okolwaleero mwasuze mutya nno bananga eriiso dde nawe bwette ndo n'ekitiibwa oyo abukeseza netubanga enkwegezi kyatukubira enduulu atutusiza ku lunaku no olwokutaano muwiki yaffe eyokuna mu budde obaamazuukira era nga enaku z'omwezi ziri abiri mumukaaga omwezi ogwakafumulampawu oyinza oguyita ape omwaka nkumib0ri mu abirimu ena bannanga omukama ayogerako gyetuli kati akagerikyekiri nti kuonawekatukalinda kusaaba ttaka katutandikirewo essomo erisooka livudde mukitabo kyebikolwa byabatume omutwe ogwekumi nesatu mu budde buli pawulo bwe yatuuka mu antiyokiya eky'omu pisidia yayingira mu sinaagooga n'agamba nti basajja baganda bange mmwe abaana b'olulyo lwa ibulayimu n'abalala mu mmwe abatya katonda ekigambo kino eky'obulamu mmwe be baakigamba abaali mu yeruzaalemu n'abakulu baamu yezu tebaamumanya tebaamutegeera tebaategeera bigambo by'abalanzi ebisomesebwa buli sabbaato baatuukiriza kyebigamba nga bamusalira omusango n'andibadde tebaamusangamu nsonga emusisa era baasaba piraato tibwe bwe baamala okutuukiriza ebyamuwandiikibwako byonna ne bamuwanula ku musaalaba ne bamussa mu ntaana naye katonda n'amuzuukiza mu bafu ku lunaku olwokusatu n'amala ennaku nnyingi ng'alabikira abaali bambuse naye e yeruzaalemu nga bavudde mu galiraaya beebona buli kati abamujulira mu bantu kale nno tubaleetera amawulire agasanyusa ag'essanyu ekyali kisuubiziddwa bajjajjaffe katonda yakikolera abaana baffe ng'azuukiza yezu mu bafu nga bwe kyawandiikibwa mu zabbuli ey'okubiri nti oli mwana wange olwaleero nkuzadde ebyo omukama yaabyogera katonda yeebale katwebulye ne zzabbuli ey'okubiri olunywo olw'omukaaga okutuuka ku lw'omusanvu olw'omunaana okutuuka ku lw'omwenda n'olw'ekumi okutuuka ku lwekkumi n'olumu ekidibwamu kigamba ggwe oli mwana wange eolwaleeronkuzadde gweoli mwana wange nze olwaleero nkuzadde mu budde buli yesu yagamba abayigirizwa be nti omwoyo gwammwe gulekenga kweraliikirira mukkiriza katonda nange munzikirize mu nnyumba ya kitange emulimu ebifo bingi singa si bwe kiri nandibabuulidde anti ŋŋenda okubategekera ekifo bwe ndiba mmaze okugenda era nga mmaze n'okubategekera ekifo ndidde ate ne mbatwala ewange nze gye ndina mumwe gye muba mubeera gye ŋŋenda mumanyiiyo n'ekkubo mulimanyi toma kwe kumugamba nti sebo gy'ogenda situmanyiiyo tuyinza tutya okumanya ekkubo yezu n'amugamba nti nze kkubo nze mazima nze bulamu siwali atuuka eri kitange wabula ng'ayise mu nze ebigambo by'evanjiriya mukama waffe ezu kuristu ano bikomye ayi kuristo ogulumizibwe ekituufu kiri nti gunadda n'ennywa omuganda agamba tulema ku wuubandeku ate era abaganda babe bamu bagamba akatono kazira mu liiso bwe kakugendamu mu nnange ng'olira kyokka ate bwe kakugenda mu kamwa noomira ekigambo kya katonda ekyolwaleero tugenda kukyebulirako nga tusaba omu kama atusaasire byi tunaba tutegeddemu bituyambe okwongera okunyweza obukristu nga tutunulire kristu waffe ekkubo amazima era obulamu banange bweowula nga ebyo byonna ebisatu biri ku ye tolema kumunywererako nga ye ry ekkubo ge mazima ate bwebulamu ebakusanga ngaosagasagana bagamba bugambyo wange obadde oti bakuluza akatawaano ke baloga owebbuba bannanga omukama wa kisa atubuulidde n'atugamba twegendereze bulijjo okumukiriza kye kisinga obukulu owooluganda simanye oba wali obaddekaawo ng'olina omuntu gwolabanga akuzzaamu amaanyi omutwala nga kyakulabirako ng'olaba mu butuufu ensonga azikutte bulungi ga bwebiba bya bufuzi olaba yooyo asaanidde bweibeera byanfuna ngera olaba kyekyo kyakola kyokola olaba eddala mubutuufu ate weibeera bya mbeera za bulijjo ngaera olaba ali bulungi alinascaap alina abantu kwega nge olaba mubuli mbeera omuntu ono kyakulabirako kirungi bannange abantu ngaabo tubeetaaga mu nsi kakati olwaliro omukama waffe yesu kristo ye bw'avaayo obukuukubirangaempisi y'e sempa n'tugamba nti yeri ekkubo g'emazima ate bwe bulamu ebyo ebisatu buli kimu bw'okyebuliirako olabira ddala nga wamma tusanye tumunywerereko emirundi mingi nnyo mu bulamu buno twetaaga okumanya ekkubo oluusi tukwata amakubo makyamu ne tufundikira nga tukifuwa tukizza munda ng'oli akabira eddiba lyenjobe teryanga engalitobyennenge oluusi tulina ebintu bingi nnyo bye tuwulira ne tunoonya amazima ne gatubula kakati yezu n'agamba ye ge mazima ani ateali agadde kutambulira mu mazima yezu kristu agambye nze bulamu banaye nga tunoonyezza obulamu bw'agamba nti nze bulamu era sitiru tutunuulira ye nga tukakasa nti agaba obulamu abooluganda baagalwa bino ebisatu byongera okutulaga obukulu bwa kristu mu bulamu bwaffe kubanga ffe fenna twetaaga amazima twetaaga ekkubo ettuufu mu nsi muno okutambula obulungi ate twetaaga obulamu kati abaoluganda bagalwayeeza ono banange tumukwata entege n'amagulu okugamba abatume be n'abantu ffe fenna nti yeryekkubo ge mazima bwe bulamu yamala kulabanga ekyamazima ffenna ffenna twetaaga okutuuka eri paatri ate nga ye gwe yatuteerawo twyite mu ye kyavudde agattako nakano n'aagamba siwali atuuka eri kitange wabula ng' ayise mu nze naye abooluganda bagalwa nga ye eza ono tukyamutenda okutuviirayo n'okutulaga okwagala okwenkanidde awo tusooke twebuulirire ye ekyamutuusa mu kuyitibwa ekkubo amazima era obulamu mukimanya abooluganda kye kino kyetuwulidde nga ne peetero attottola inpaulo pawulo batugambye mu ssomerisose nti bweyatuuka mu antiyokia ekyomupisidia yayingira mu sinagoga era n'abaala bonna abatume bwebaakolanga baatuukanga nebatandika okunyonnyola ebikwata ku yezu kuba munange e atundaayolesa yamazaawo oba yamale amangu kwegamba baatuukanga nga kyebalangirira si kirala wabula kristu era nga buli ome amanyi kimu terikwogera kirala kyonna ekitali kuristo kale kwe kugamba waama ddala omulimu ne gugenda bukwaku bw'amalusu n'adde oko oli era ng'ekibawaamaanyi si kirala kwe kwogeraku krisito eyazuukira ng'ate kituufu kakati bw'atuuse mu sinagoga ategeeza pawulo abantu bano nga baagala okubeerako bye bamanya abagambye kimu nti ekigambo ekyamazima kino mwe bazzukulu ba ibulayimu mwe be baakigamba n'atandika okuluva ku ntono okukira omuyala atuuse bwe basaaniika naye nga bw'abalumiriza nti tebaasobola kumanya yezu so nga ebigambo bino ebikwata ku yezu byasomebwanga buli sabbaato era bano baagenda maaso ne batuukiriza ekyokumaza yezu okugamba okumumiza omukka omusu ebiwandiko ebitukuvu ne bituukirira naye kye njagala okutuukako kye kino nti yezu mwava tufukire ekkubo amazima era obulamu lyekkubo eri omusalaba omusalaba n'agwetikka ngaamaze okubonyaabonyezebwa neyetikka omusalaba gwe n'abeera ng' abonaabona nagwo bwagwebigwe bw'asituka paka lwe yakomererwa ku ggwo ate n'aziikibwa ku lwe satu n'ali okaazuukira bannangaolaba ebirungi biva muntu yo kaamanyi kalibwa nambiro n'ogutateganya teguzzanvuma yesu kristo okutuwangulira obulamu ali okeeyogereko nti lyekkubo ge mazima bwe bulamu nga naffe tugamba kyekirabwa abangi ng'omunafalima ku kkubo yayitamu kubonaabona n'akomererwa ku musalaba n'afa n'aziikibwa ku lwesatu n'alioka azuukira kyengezaako okutuukako kye kino nti ebirungi biva muntu yo tulibakukolerera buli kintu kyonna ogutateganya teguzzanvuma yesu kristu oyo mwana wa katonda era naye ayogedde ngaowaza bubiri ti gwoli mwana wange nze olwalero nkuzadde naye bwabanga nayye nyini teyamubalirira naamuwaayo naye yesu kristu naye namalirira nga mumalirivungaakatogkatokotanga bwekasirira asobole okututuusa eri patri ngaayita mukubonabona okufa n'okuzukira nze nokyenva nkugamba ooluganda gwampuliriza mu buli kyetukola kyonna nga tukisuubiramu ekirungi tulina okukituyanira tulina okulaba nti twevaamu ne tukola butasamu ka butasamu oyo kale noomukama ngamaze okuloba nga atuwa enneemaye tusobole okukola ennyo okuzimba obwakabaka bwe kyavudde atuwa obukakafu n'agamba nti tumukkirize kyayogerako kyekyamazima mu nyumba akitawo ebifo bingi singa si bwe kiri yalitubuulidde naye agamba yagenda okututegekera ebifo bw'aliba amaze okugenda era ngaamaze n'okututegekera ebifo alidda ate n'atutwala ewuwe ye gyali naffe gyetuba tubeera kakati aboluganda bagalwa bino byonna yabyogeranga toma amutunuulidde ati agamba ne bannaabwe bwe tuba tetulimbiddwa kimala onoowa gy'ayogerako kyava yeevaamu anti ndi kyogera nfe awalumbe amuzibu omumwa kyava agamba ssebo gyogenda situmanyiyo tuyinze tutya okumanya ekkubo yezu n'alioka amala egobe mu kibya n'agamba nze ekkubo nze mazima nze bulamu banaye omuntu ategedde kino yezu tumukwata entege n'amagulu kitegeeza ki tewali atuuka eri kitaawe wabula ng' ayisemu ye bannanga twesimenyoffe abaafuna omukisa netuzalibwa ogwokubiri mu batisimu tuyita mu kristu yatugulirawo emiryango gyeggulu kristu oyo atwegabula mu ukalistia n'amasakalament amala n'atwewa ye kristu oyo bannange ayogerako naffe mu kigambo kale nno yagaba obulamu era ekigambo kye kiwa mwoyo era kiwabulamu kakati nno twesabire omukama oyo atukwatireko ebiddaku kubeera nga ekigambo kye naffe tukyebuliraktitukimanyisa abala tuleme kubisuula muguluka tuleme kubera nga tugayala okubeera ngaekyenyanja ekisula mumazzi nekiwunyol obutanaba abantu bangi yo tulina omukisa oguwulira ekigambo naye tetukifaako baibuli tuzirina oba oliawo netutazisoma netugenda mumasinzizo nebatusomera oba netwesomera naye era tateka mwoyo kwebyo byebitusomeddwa ate ne tutawuliriza okuwulira n'okuwuliriza byanjawulo naye twesabire eneema eyokuwulirizanga tutegeere ate tuve mu kutegeera tutandikirewo okuteekamu nkola ekyo kyetutegedde katonda aliokaafuna tero nekitibwa nga tuyise mwana we ekkuba amazima era obulamu okusobola okukola kyayagala tusobole okutuuka mu ggulu woluganda yezu bwagamba nti ekifo kyo mu ggulu gyekiri gweowulire okirina kubannabagamba dda okubaesooka si ku bulya ebigere byebisokaku bulinebisula minanamiro ate era akasolo tekanafa nti omukira gwajemberyange bannanga eggulu si mere yalumbe tinataka abaalya yesu bweayogera ku kifo ekyo ayagala alaba enanzi nawe tukikolerera abatakikolerere bwe muti oba oli awo tunafundikira nga twanjalangalo naye ate aba banaabakikoleredde eggulu libalimuttanu anti omuganda agamba ekumi linywa ezampaawo